po jako akawuwo. Mama Fina baba yonna gy'oli ondaba yenza omukyala adenga kubira essimu nenkugamba nze kansala Fatuma nsaba kuntuusa eri President Yoweri Museveni. Kansala Sumaya Asimwe mutuuze w'Ennakawa mu tawuni kansala y'Ennamatawa mu disitulikiti y'e Mukono ng'ono omuwagizi wa NRM Lukulwe era kansala akiikira abaliko obulemu eruuyi eno tumusanze mu maka ge agamba nti yafuna obuvune e Makindye mu kalulu ka 2011 bwe yakubwa emiggo egyamuviirako n'obulema. Ne bajja ne batukuba nali nsigazaawo t-shirts nga zisukka mu 2 ne bazintwalako oluvanyuma ne bagala ate n'okutwala ebintu byaffe bye twali tuyina era okukakkana ne bakola ki ne babitwala. Nalina olubuto lwa myezi 6 olw'ono omwana kakati abajja okuntaasa nabo ne bababbako ebintu byabwe. Ono agamba nti okuva ku olwo azze agezaako okusinkana President Museveni asobole okwogera naye alemesebwa abanene mu kibiina kya NRM nga ne bagezaako okutuukirira bamuyambe bamuteeka ku katebe. Brigadier Naraiso ng'akyali brigadier n'angamba Fande Naraiso ajja kuyamba naye kyamazima emirundi gyonna gye natuukanga ku ofiisi ku parliament ne banzijako empapula ne bandaga nti gye natuuka kwa Fande Naraiso saasobola mukola ki mutuukako. Nali mukyala yali yeekolera emirimu gyange ne appointment letter gye bankubirako. Fatuma agamba nti awagidde President Museveni ne NRM okuva mu mwaka gwa 1996 ng'akyali muvubuka era yasalawo abaana n'abazzukulu okubaagazisa ekibiina kyokka gy'akomye okukyagala n'okufuna ebizibu. Nze simanyi lwaki bakama baffe waggulu tebatufaako. Nze nange nkyakyebuuza ndudde nga njagala okugenda ku TV naye nga ndaba kiswaza nze omuntu mobilizer from 1996 okundaba ku TV nga ndaba kiswaza nga ate nina levels zensobola okuyitirako kwakati saawa zino aba banka basajja bo tebasika. Asimu agamba nti buno si bwe bulemu bwokka bwafunye atulaze ebifaananyi n'enkovu ebyakabenje ke yafuna gye buvuddeko mu mwezi ogw'Ekkumi bwe yali ava okuwandiika abanoonyeza President Museveni akalulu ng'eno yasimbayo kitooke. Nali nva kuwandiika ba coordinators abagenda okunoonya akalulu ka President Yoweri Museveni ne ba NRM flag bearers. Mu kukomawo ne nfuna akabenje mmoka gye twalimu yagwa ne yeefuula bagitema butemi okutujjamu. Era ebifaananyi by'eddwaliro biriwa bye bino. Ono agamba ekiseera kino takyesobola oluvannyuma lw'akabenje nga n'ennyumba mwalabirira abaana n'abazzukulu banka eyagala kugitwala olw'amabanja. Ono asabye bannakibiina okuli General Salim Saleh, Speaker Kadaga, Mama Fina n'abalala bamuyamba okusobola okusisinkana President Museveni. Naye nsaba omanyi abantu bamala okutuuka amayinja kiba kizibu omutuukako naye bw'oba ondaba ku TV kuno Afande Salim Saleh omwogezi waffe wa NRM Ofono Opondo General Secretary Kaswera Lumumba nakajja ku ofisi y'emirundi 2 nesobola kufuna ogwasembayo wali oteekateeka omukolo ogugenda e Namboole era nesobola kulaki kufuna. Afande Minister Rafael Majezi nsaba onyambe ku President Yoweri Museveni mu byonna nze njaga nfesinge muze. Abamu ku baana ba Fatuma omubadde n'ow'emyaka 9 Nakasila Mona bakulukusizza ku maziga nga balaajanira President Museveni ayambe maama waabwe asobole okubalabirira kubanga amukoledde nnyo. President tuyambe Baba badde murata jana narabera nesama myafuna kuyambe bamukuba amakuru ngare rukutarake nasaba funa obuyambe. Ye kansala omulondo wabaliko obulemu ku disitulikiti eno Baliwo Lazaro agamba nti bakayungiriza abali mu kibiina kya NRM n'okweyagaliza be basinze okwonoona ekibiina ng'era be baviiriddeko okukugira abantu nga Fatuma okutuukirira pulezidenti nga batya nti ajja kumanya ebiruma abantu. Ne ayagala nnyo amutuukeko ne abo ba mido bakayungiriza abo be basinze okwonoonera ddala NRM. Manyi bw'obanga omusabye otuukirira omukulu awali soose amanyi nti ojja kuwaayo ggwe ebiri wansi
Ono asabye abakulu mu kibiina kya NRM okuva mu ofiisi zaabwe bakke wansi mu byalo kubanga ewali bannakibiina ababonaabona ne bakubwa nga banoonya akalulu nga beetaaga kuyambibwa. Ne bakkeko wansi gye bali ababonaabona olwa NRM ne babavuma ku luno babavumye nga babewerera n'okubakuba abamu babakubye. Patrice Kiwalabye yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Aba babbanka basajja bo tebaseka ate nga nze Fatuma sawa zo sina gye nsobola kutandikira nti buno nti gundi agenda ku